Mikwano gyaffe abayisiraamu waliwo ebintu ebimu bye musomesa ne twebuuza oba mu bijja wa oba mwatandika ddi obiyigiriza oba bwino waabyo mu mujja wa waliwo aya mu Qur'ani Allah yagamba nti fa'atu bikitaabikum in kuntum sadiqiina musuli ya 37 yagamba nti muleete ekiwandiiko kyammwe bwe mubeera ab'amazima mu ebyo bye mwogera mugenda ne mugamba abantu nti bannabbi bonna bali basiraamu okutandikira ku Adamu, Ibulayimu, Noa, Musa, bonna bonna bali basiraamu. Kati ffe butuba twetegereza ebintu ebyo nga twebuuza mmwe bwino mu mujja bw'oyo aga nti abantu abo bali basiraamu kubanga kye bayita okubeera omusiraamu sirinnya waliyo ba Adamu nga bali embizzi nga si basiraamu waliyo ba Adamu nga bali mu kkanisa. Waliwo ba Muhammad nga babeera mu kkanisa basaba mu kkanisa nga si basiraamu. Kitegeeza nti obusiraamu teri balinnya. Wabaawo ebikolwa by'okolwa ebikufuula omusiraamu. For example, Muhammad yasomesa mu kitabu Imani Sahihi Bukhari. Yagamba nti bunya lisiraamu ala khams. Empagi z'obusiraamu ziri ttaano. Al-awwal esooka. Ashhad an la ilaha illallah wa ashhad anna Muhammadan rasulullah. Kukukiriza nti Allah ye Katonda ne Muhammad mbaka we. Eyokubiri wa atu zaka wa yaqimu sala kwa kutola zaka nokuwa nokuchime sultan eyokuna nagamba ati wasawmu ramadhan nti nokusiba mwezi gwa ramadhan nagamba eyokutano wal hajj nokukola hijja zepaji tano zikola obusiramu kitegeza nti ezepaji tano bobanga tozikoze obanga bobanga tozisobodde kuzikola zona tano you cannot be a muslim. Kakati fe netwebuuza ekibuuzo mikwano gyaffe bayibulayimu ba Musa kiki kye baakola okusinziira ku busiraamu kiki kye baakola ekyebafuula abasiraamu baasaalako kubanga twandika edi baasaala naye swala zajja na Muhammad okusinziira ku njigiriza z'obusiraamu mugamba mbune swala Muhammad yagenda mu miraaje ne bazimuwa kitegeeza swala etaano tezaaliwo ku mulembe gwa Ibulayimu ku mulembe gwa Musa ne ku mulembe gwa Isa ne bannabbi abalala tezaaliwo kitegeeza tebaasaala baali basibyeko omwezi gwa Ramadhani. Osegera chegeza kulaga bwina aliwa ba tora shahada bajitola batya kitegeza obusiraamu tebwaliwo before Muhammad bwanga shahada muli mwelinya Muhammad ashadan la ilaha illallah wa ashadan Muhammadir rasulullah bwikibanga mushahada muli mwe kigambo Muhammad bali abatala ba Muhammad tebali basiraamu gundi muleke kutunga tawo yatulaba ate tubitegeera muleke uturoze santi nebintu bino tubitegeera. Qur'an isomesa sura ya mukaga la sharika lahu wa bidhalika umiritu wa anna awwal muslimin ze Muhammad yenze muslimu asose kati gwe jigami santi Ibrahim yali muslimu chogegala ko kugama ati no omuzukulu yasoka jajjawo kubeerawo he bwaanto buzukulu omuzukulu yasoka jajjo kubeera munsi jajja ya ino soka kanate wabanga Muhammad muslimu yasoka gungambo lya ati Ibrahim yali muslimu bintu ebyo mwino byetegereza bamaseka.